Well, abalungi abaagalwa mbalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo abeerera ddala omulamu. Mwasize mutya? Mugamba muti eyo. Njala kwebaza Katonda kubanga mwesigwa era mulungi. Nabadde ndi awo nga nina ebintu bye ndowooza naye yeebazibwe Mukama. Yeebazibwe Yesu. Mbalamusizaako nnyo mwenna mmaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Nzikiriza nga Katonda abakuumye bulungi yonna gye muwangaalidde mawanga ag'enjawulo abamubukidde abalala tebunnaba kukya abalala bugenda okuziba mu byonna tugamba nti Mukama mwesigwa era mwesigwa ddala ddala nze Nicholas nkiddamu tewali meseji gye nteeka wano ng'egenda wuwo Tewali message jenteka wano ngegenda uu, ngeja uu. Gwata ipinga. Si message yo. Message ina jegenda. Ate mbeda musanyufu nti etuka. Wakate gende. Mbeda musanyufu nti etuka. Tusoma Bible. Tutunuulira abannabbi abaagendanga okulabulanga. Soma bwati bayogera Mukama. Bwati bayogera Mukama. Yona anagenda Ninevi. N'abagamba mwenenye. N'abagamba bwe muleke ebibi byammwe. Emutakole bwe muti. Yokana yajjanga nga papuulira mwenenye. Uliyunti nabiwa Mukama yugedde natusoma Bible nabikiriza na ye ekigambo kikyuke kikukyukire bwe kiti kijye mu reality musumba Siroda lumi yalitunyumiza ku story yali Dr. Siroda nti waliwo edda muweereza Mukama omu gwe bafunako ekirooto Katumweleza omu na jana ya Mugamba. Ntibuatu Mukama kwa yugira. Na Mugamba ntibuabanga Mukama kwa yugira kwa atulika jai wangi ya bachi ngamba. Ntuza Dr. Sode ya tunyumiza story. Once it happened. Ntibuagama nti Mukama ya yugira. Kakati. Ebigambo bino bino yugira. Tebija uwogwa mpuliriza. Bina jibigenda. Atela jibigenda bituka. Kama ibazwe nyo. Arumba basumba. Omulimu gwo kulumba basumba. Nakubuuza ekibuuzo. N'ogaana okukiddamu gwe ali wano. Ali ku YouTube channel yonna yonna gy'oli. Nakubuuza ekibuuzo. Menyera abasumba bataano. Bamenye. Nakuwa challenge eyo. Until now tokikolanga. Mpa abasumba bataano ku mukono gwo. Menyera ono ku kanisa y'ejindi. No, ku kanisa y'ejindi. Bataano bokka. Njagala basumba bataano bokka. Binavuma. Binarumba. Nibinabavuma. Gwebampe. Bonabampa. Video zone ziri kuno ngenda kuzidiliitinga. Ne TikTok eno njia kujidi activating. Gwebampe. Ne bobanga tobalina. Bobanga tobalina then we kube tochi mu mutima. Mpabi nabavuma. Baba, bataano bokka mu Uganda. Aba, kino kyokka kye njogera. Kigenda ku challenging omutwe gwo. Ogenda kwe challenging nga weka. Ogenda kuswala weka. Bambe, aba, bataano. Ngenze. Bible isomesa Petero de Chisoka 3:7. Bwemutyo abasajja muberenga n'abakazi bammwe n'amagezi nga musangamu ekitiibwa omukazi ng'ekibya ekisinga obunafu kulwaki kubanga nabo basika bannammwe ab'ekisa ekyobulamu
okusaba kwammwe kulemenga okuziyizibwa. Petero kisooka 3 n'olunyirwa 7. Bwe mutyo abasajja mubeerenga n'abakazi bammwe n'amagezi nga musangamu ekitiibwa omukazi ng'ekibya ekisinga obunafu. Kubanga nabo basika bannammwe ab'ekisa eky'obulamu, okusaba kwammwe kulemenga okuziyizibwa. Katonda bw'atonda omukazi n'omusajja ne babeera awamu bonna, omusajja asapootinga omukazi olw'ensonga ez'obulamu bwe obw'omu mwoyo n'obw'omubiri. Njala kwogera ebigambo bino, and I'm still insisting, maza nsingo biseera omusumba Justine Mugerwa, Katonda yatonda abasajja abo abo b'ozingidde mu ttiimu beegayirizi n'abuweereza obulala omumutumbwe, b'okutte balina obuvunaanyizibwa okulabirira famire zaabwe waka, balina obuvunaanyizibwa okusapootinga bakyala baabwe waka, balina obuvunaanyizibwa era njogera nammwe basajja mmwe abali mu ttiimu beegayirizi, kubanga mmwe baba mbaza ekintu kimu. Mutundu erina ekintu kimu kyeri mu kukola oba kyekola oba kyesiga oba kyeyasimba. Mwe mwayambala entiisa ne mujjawo entiisa y'obwakabaka bwa Katonda, ne mwambala entiisa y'abantu. Mami ayogedde, dadi ayogedde, engoye muzambalira ku mugongo. Ne batuka n'opagulira sukaali, bapagulira omunnyo, bagulira ebikozesebwa ewaka. Abasajja ne mukunnumba n'obuveera ku mugongo, ne mudda ewaka. Nimudde waka, nimukunnumba n'obuvira nimudde waka, nga byonna biva wammaaza nsingo biseera mukyala Tomu Mugerwa. Bali abakyala abali waka, kubanga bino weebiri njogera ebigambo bino. Nze nandyagadde okwogera ebigambo ebirungi bimuyinza okwagala, mbirina a lot. Naye njagala njogera ebigambo bino for now, maaso bigenda kubeerawo mujja kubeerawo. Abakyala abo abali waka, mwe abaami abakuŋŋaanira emutundwe, mwemanyi. Mukyala Tomu Mugerwa, abakyala abo ensonga zaabwe muziwulira. Mugenda kumenya obufumbo bw'abantu. Time ebeera ey'okuweereza ebeera ey'okuweereza. Naye abasula bwe mwafunira n'obuliri, bwe mwagaza etingira n'ekifo eky'okusulamu, ne baleka maka gaabwe waka, ne baddawo b'okwebaka obwebasi babeerawo mubalabirire bulabirizaawo, ne badda ku bituuti ne bananika okuleera obuleza amagulu, ne baleera amagulu ku bituuti bati bwe bava mu saavisi tebaddawo abo waka. Kati bo bali abakyala abo bali eri mubalowoolezaako ki? Mukyala Tomu, bubali kubanga abakyala abo bapatya, naye ng'endisa gye babatiisamu ntiisa si ya bwakabaka bwa Katonda, kubanga mubayingizaamu ekintu kino. Kye kimu ne kakande kyayingizaamu abantu nti w'oviwa akakande ojja kusiraana. Kati kye kintu kye kimu ekiri awo mubantu awo nti w'oyogerera bw'oti, w'okolera bw'oti, ogenda kusiraana, Mukama agenda kukuba, oli ku musajja wa Katonda, oli mukazi wa Katonda. Tebasuula na kusitula maloboozi. Lwe baagezaako, Musumba Tomu Mugerwa ni mtu za meeting na abantu abo. Ensonga zimu ayogera mwazitegera, sigenda kuzogera wano. Naye nga mumanyi abakyala abo bibaluma, mubimanyi. Nabuuza ekibuuzo nti mukyala Mugerwa, Musumba Justine, singa ye gwe nga bw'owulira obulungi nga Musumba Tomu Mugerwa oddayo waka, ne mugera ne munaaba ne mwebaka mwenna mu buliri, n'abakyala abo kye baagala, kiki ennyo ekikusibya abasajja abo ne balema kudda waabwe? Enkambi ne bagisibanga mu kasitodeyo, ne balekerera amaka gaabwe kiki? Ne balekerera obuvunaanyizibwa mu maka gaabwe kiki? Abakyala abo bebomulooza tebaagala kusula na baami baabwe, baddayo waka kukyusa bukyusa ngoye bazambalira na ku mugongo nga badduka baddayo emirimu baagisuula. Tebakyagala kukola mirimu gya waka. Obuvunaanyizibwa bwe waka baabusuula. Kiki ekigenda mu maaso? Mukyala Tomu Mugerwa, tukyuseemu.